omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulungi atwagala atulaba enkyene ennungi ey'olwaleero, njagala okutwala omukisa guno kwaniriza era okubuuza nti wasuze otya. Twagala okwebaza Mukama Katonda waffe atukuumye okuyita mu budde obw'ekiro n'atukkiriza nate okulaba olunaku luno olwaleero. Tuli ku lunaku lwaffe olw'omukaaga oba abasinga gye tuyita Friday. Olunaku luno lwe lunaku lwaffe olusembayo mu wiiki eno okutuukiriza emirimu gyaffe, kubanga ate enkya tugenda okweteekateeka okugenda mu masinzizo okukuŋŋaanaako n'abooluganda nga tusinza era nga tutendereza omutonzi waffe. Njagala okukkiriza nti Mukama atukuumye bulungi era atukoze obulungi obwenkanidde awo okuyita mu nnaku zino zonna ettaano ze twakayitamu. Tetulina kubuusabuusa nti n'olwaleero agenda kutukulembera nga bw'akoze okuva emabega. Njagala okukusaba okutegeeza munno nti ekiseera kyekyo atwegatteko ate tusobole okuyigira wamu okuva mu kigambo kye enkyene ennungi ey'olwaleero. Tukwaniriza ku lutimbe lwaffe luno gaggadde olutimbe 3ABN ne ku social media handles zaffe eza Avento Media. Tukusaba ojje ogabane n'obubaka buno ne bannaffe abatali ku TV naye nga basobola okubeera ku masimu gaabwe ne balaba obubaka buno. Ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero kiriko omutwe ogugamba nti okusulanga mu weema. Okusulanga mu weema. Ngenda kutwala omukisa guno okusaba tusooke tuwulirize oluyimba lwaffe olw'ennamba eya 5-8 kandowooze ku nsi ennungi eyo Mukama gye yagenda okututeekerateekera mu bitabo byaffe by'ennyimba za Kristo, ate lulyoke lututwale mu ky'okuyiga kyaffe eky'olwaleero. Twala omukisa guno okukulisaayo mu luyimba olwo era twagala okwebaza Mukama olw'obubaka obuli mu luyimba olwo. Eky'okuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti okusulanga mu weema. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa eky'olunaku olwaleero kye tugenda okusinziirako nga tuyiga, nga kiva mu Baebbulaniya essuula ey'11 olunyiriri olw'omwenda. Abaebbulaniya essuula ey'11 olunyiriri olw'omwenda. Katwebaze. Katonda waffe omulungi atwagala ennyo, twagala okwebaza nate olw'enkyene ennungi olwaleero gy'otuwadde. Otukkiriza okuzuukuka olwaleero era mu ngeri enjawulo n'otukkiriza okutega ku mukutu guno okuwulira okuva mu ntebe ye ey'okusaasira. Atugenda okuyiga okuva mu byawandiikibwa, tusabujje obeere omuyigiriza waffe omukulu era otukulembere okuyita mu lunaku lwonna kuyinza bwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Abaebbulaniya essuula ey'11 olunyiriri olw'omwenda agamba nti olw'okukkiriza n'abeeranga omugenyi mu nsi eyasuubizibwa ng'etali ye, ng'asula mu weema wamu ne Isaaka ne Yakobo basika banne ab'okusuubizibwa okwo. Olw'okukkiriza n'abeeranga omugenyi mu nsi eyasuubizibwa ng'etali ye, ng'asula mu weema wamu ne Isaaka ne Yakobo basika banne ab'okusuubizibwa kuno. Era ng'olunaku olw'eggulo lwe twabadde tuyiga ku jjajjaffe Ibulayimu, ne leero tugenda kuseetulako
mu maaso okulaba obulamu obw'omusajja ono Ibulayimu bwali butya n'obulamu obwa Isaaka ne Yakobo abasika mu kisuubizo kiri Katonda kye yabawa oba kye yawa Ibulayimu. Ibulayimu saagala twerabire nti yali musajja mugagga nnyo okuva edda nga tannaba na kutambula kugenda Katonda gye yamugamba okugenda. Yaleka abaddu, yalina abaddu, yalina ebisolo, yalina ebyobugagga byonna. Naye nga bwe twalabye eggulo Katonda bwe yamugamba agende mu nsi gy'anaamulaga, era Ibulayimu n'atambula n'agenda. Olwaleero Ibulayimu atuuse mu nsi eno Katonda gye yamulagira oba gye yamugamba okugendamu. Tulaba nti wadde kino ky'ekifo Katonda kye yali amuteekeddeteekedde okutandikiramu obusika bwe obw'ekisuubizo, Ibulayimu era yasigala mu bulamu obw'omutambuze, yasigala mu bulamu obutalaga nti atuuse oba byonna biwedde, bwe bulamu obwa weema. Simanyi oba wali ofunyeeko omukisa okusulako mu weema. Bwe tubeera mu bintu byaffe eby'abavubuka mu pathfindering mwonna, tufuna omukisa, abaana baffe bafuna omukisa ogusulako mu weema. Weema si kye kintu eky'okwejalabya oba ekintu kinote luxury. Obulamu bwayo si bulungi nnyo ng'obulamu obw'ennyumba ewedde okuzimbibwa. Obulamu bwa weema era bw'obutunuulira bw'obwetegereza bulamu obuli si bwa lubeerera, si bwankalakkalira, bulamu obuli temporary. Tingenda kusulako wano ennaku ttaano ate nsobole okutambula. Obulamu bwa weema era bw'otuukako mu nsi abannaffe abaakulaakulana edda, ojja kusanga nga abantu abatalina ssente bulungi, abatalina byanfuna birungi, bo be bayita homeless people. Emirundi egisinga obasanga ku mbalama z'emigga, obasanga wansi mu zitanozo, obasanga ku mbalaza nga bataddewo obuweema obutonotono mwe basula, mwe basobola okubudamira. Omuntu asula mu weema si ye muntu gw'ogamba nti yatuuka, yamalayo oba yasikira nga munnaffe Ibulayimu. Kubanga Ibulayimu waatuukira wano atuuse mu nsi Katonda gye yamukola ki, gye yamugamba, era ettaka eryo alimuwadde lyonna ne baddescendants be. Naye era Ibulayimu asigala ng'abeera mu tenti. Ibulayimu asigala mu tenti kubanga yakiyiga nti mugenyi bugenyi era mutambuze mu bulamu buno. Emirundi mingi ensi esobola okutuwa emikisa egy'enjawulo, n'etuwa opportunities ez'enjawulo, n'etuwa ebirungi eby'enjawulo, nekitulowoozesa munnange nti twatuuka, nekitulowoozesa munno kaakati twatereera. Naye okuva ku Ibulayimu ono tuyiga nti ne bwe tuba nga tufunye ebirungi byonna ensi by'egenda okutuwa, tusigala tuli bagenyi era tuli batambuze mu nsi eno, kubanga obusika bwaffe obwannamaddala tebuli wano. Obusika bwaffe obwannamaddala Katonda ffe yagenda okututeekerateekera ebifo ye gy'ali naffe tukole ki, tugende tubeere naye. Kikulu nnyo mu bulamu bw'omukristaayo obutatuuka n'omatira na nsi eno. Kikulu nnyo mu bulamu bwo ng'omukristaayo obutatuuka n'olowooza nti nno otuuse ku bulamu bwo obw'enkomeredde, kubanga ozimbye eggoloofa, kubanga ovuga emmotoka ey'omulembe, kubanga abaana osobola okubasomesa mu masomero ag'ebbeeyi. Obulamu bwaffe obw'ekikristaayo bulina okusigala obulamu obw'obutambuze, bulina okusigala obulamu obulaga nti tuli mu lugendo oluyita mu nsi eno, mu nsi muno tuyitamu buyisi tugenda mu nsi ensuubize. Twafuna eky'okuyiga eky'abaana aba Isirayiri
bwe batambula mu ddungu paka lwe batuuka mu nsi ensuubize. Obulamu bwaffe mu nsi eno bwefaananyirizaako n'obulamu bw'abaana ba Isirayiri mu ddungu. Mu nsi muno tuli mu lugendo, tuyitamu tuli mu ddungu, in the wilderness, tuyitamu nga tugenda mu nsi ensuubize. Era ekyokuyiga kyaffe kyatulaga nti ku kiseera kino we tuli, tuli ku mbalama z'omugga. Tuli ku nkomerero y'ennaku zaffe mu ddungu ate okusala okuyingira ensi ensuubize. Simanyi owooluganda w'omukwano oba obulamu bwo obutunuulira nga olugendo olutambula olugenda Kristo gy'ali. Oba kubanga ensi eno ekulimbye n'ebirungi eby'amasanyu ebitonotono wano ne wali, n'olowooza nti otuuse, n'olowooza nti n'obulamu bwo buwedde. Ibrahimu tumulaba nga asalawo sente, teyalina sente. Ibrahimu nabagambye dda ali musajja mugagga nnyo. Sente teyalina sente, sente teyalina ttaka, kubanga ettaka yali amaze okulikola ki? Yali amaze okulifuna. Sente teyalina mwana, eggulo twabadde tulaba nga Ibrahimu talina ttaka, talina mwana. Mu lunyiriri olw'omwenda lwe tujize olwaleero oba lwe tuyiga olwaleero, Ibrahimu alina ettaka n'omwana afunye Isaaka, omwana ow'ekisuubizo. Naye era Ibrahimu tulaba ng'asalawo mu kyo ky'okuzimba olubiri olw'amaanyi, yasalawo okusigala mu bulamu obwa weema. Njagala tujje ekyokuyiga mu nsonga eno olwaleero ng'Abakristaayo. Tine bwe tunaafuna ebirungi, ensi eno byegaba byonna. Kituufu Katonda agenda kutuwa omukisa mu bulamu buno obw'ensi kubanga tuli baana be. Agenda kubutuwa, naye obwo bwonna ebyo n'ebirungi byatuwadde mu bulamu buno obw'ensi byakutuyamba buyambi nga tuli mu lugendo. Alinganga atuwa ebyokukozesa nga tutambula mu lugendo luno, olugenda wa olugenda gy'ali. Emmotoka gy'akuwadde, ensimbi z'akuwadde, ennyumba gy'akuwadde, obulamu bw'akuwadde, byonna birina kukozesebwa okuganyulwa omulimu gwe. Bangi bamutegeere. Tukozese eby'obugagga oba ebirungi byatuwadde okutambuza ekigambo kye mu nnaku zino ezisembayo. Kubanga wano tetuli waka. Ibrahimu kyava tazimba nnyumba ya nkalakkalira, asigala mu ki? Mu weema. Kubanga obulamu obw'ensi eno buyita era bukola ki? Era buggwaawo. Amaka gaffe ag'enkalakkalira gali mu ggulu. Katonda waffe atugamba nti yagenda okututeekerateekera ebifo, ennyumba ez'enjawulo, mansions waziyita mu luzungu, nti bwe tuliba tumaze olugendo luno agenda kutunona atutwale naffe tusobole okubeera eyo naye, tusobole okubeera eyo ne Ibrahimu. Olwo Ibrahimu alabe alabe fulfillment y'ekisuubizo Katonda kye yakola ki? Kye yamuwa. Kubanga tugenda kubeera naye, alyoka alabe abakkiriza bonna, kubanga buli mukkiriza agenda okubeera mu ggulu, muzzukulu wa Ibrahimu. Buli mukkiriza agenda okusikira ensi empya, descendant wa Ibrahimu. Olwo kiri ekisuubizo Katonda kye yamukolera okubeera jjajja w'abakkiriza, kigenda okulabika obulungi mu bulamu bwe. Naffe tugenda okukiraba obulungi nga tutuuse mu nsi eri gye yasuubiza. Ng'olaba abatuukirivu okuyita mu mirembe gyonna, okuva ku mulembe ogwa Adamu okutuuka ku mulembe ogunaggalawo ensi eno, bonna nga bali mu ggulu wamu ne Katonda waffe. Owooluganda, tekikugasa, tekingasa okwemalamu olw'ebirungi ensi eno byerabika nga etuwa. Kubanga ebirungi bino biyita era biggwaawo. Nkimanyi nti olabyeko omuntu afunye ebyobugagga ebingi n'otandika n'okulowooza nti omuntu oyo taliyinza kwavuwala nate, n'otandika n'okulowooza nti omuntu oyo taliddayo mu mbeera mbi oba mbeera yonna.
ne munanga wayite ebbanga ne bakugamba nti omwami oyo omulaba, omwami oyo yaliwo, yalina ku ssente, yalina ku birungi, naye nga byonna bikoze eki? Bigenze. Ensi eno tetugikungula, ensi eno tetusobola kugimalawo. Era kikulu nnyo ng'Abakristaayo okweteeka mu bulamu buno, okutambulira mu bulamu obwa weema, nga weema kyetutegeeza oba kyetulaga mu kyokwiga kyaffe eky'olwaleero, ky'obulamu buno bwe tulimu, tuli mu bulamu ng'abatambuze, tuli mu bulamu ng'abali mu lugendo, tuli mu bulamu obw'ekiseera ekitono. Obulamu bwaffe bwa nnaku bunaku. Ibrahimu kyava asalawo okubeera mu weema, wadde ng'atuuse mu nsi Katonda gye yamulaganyiza. Mulimu ebintu bimu bye tulina okutegeera ku weema zino. Ekisooka, weema si kintu ky'amaanyi nnyo. Kyo omuyaga nga gwazze oluusi ne bwe gutaba mungi nnyo, gusobola okumenyaamenya weema eyo oba gusobola okugitwala. Nti weema eno kyangu nnyo omubbi okujja n'aggulawo kazipu oba n'agiwenjula bw'ati n'ayingira n'atwala byakola ki? N'ayingira n'atwala byayagala. Kubanga si y'amaanyi kiri awo. Owooluganda, njagala okutegeeza nti byonna ebirungi bye tufuna mu nsi muno, ebyo bituziba amaaso ne bitulimbalimba, si by'amaanyi nnyo nti bya buwangaazi. Kubanga omuntu asobola okujja olunaku lumu n'ayoola byonna by'olina n'oddayo ku kye tuyita zero. Omuyaga ogw'ensi gusobola okujja ne gukuba byonna byonna by'olina. Mini mingi ng'abantu tulowooza nti tuteeseteese, tutaddewo amakubo ag'enjawulo ag'okuwanirira obulamu bwaffe, tutaddewo amakubo ag'enjawulo ag'okuyingirizaamu ensimbi, tutaddewo amakubo ag'enjawulo okulaba ng'abantu baffe ne bwe tunaaba tugenze nga tuvudde mu bulamu buno tubalese nga tubategekedde. Ekyo tukifubyeko okukikola. Naye kubanga obulamu buno tutambulira mu weema ze tubeeramu ze tusulamu, kyangu nnyo omuyaga okujja, omuyaga gwonna ne gukuba enteekateeka zo zonna paka ku ttaka. Tekituyamba oba tekikuyamba, nange tekinnyamba okwemalira ennyo mu bulamu obw'ensi eno, kubanga buggwaawo, kubanga tuli bagenyi bugenyi ku nsi kuno, tubeerako ennaku ntono ate ne tugivaako ne tugisiibula. Ekintu kyakyo tuyiga ku weema. Weema nnyangu okuteekawo, naye atera weema nnyangu okukola ki? Okuggyawo, okupangulula. Nga wakutte pathfinder omulungi oba master guide omulungi, tekimutwalira ssaawa okusettinga up tent oba weema. Era n'okugiggyawo tekimutwalira bbanga ddene. Obulamu buno olugendo lwe tulimu obw'okubeera mu weema bwangu nnyo okubeerawo, atera bwangu nnyo okuvaawo. Osobola okukeera ku makya ng'obulamu bulungi, byonna weebiri obirina, ne bugenda okuziba ng'abantu beebuuza ekyakutuuseeko, ng'obulamu tebuliiwo, ng'ebyobugagga bino by'obadde weeyagaza nabyo tebikola ki? Tebikyaliwo. Kaakano, owooluganda ow'omukwano, njagala tuyigire ku Ibulayimu, njagala tuyigire ku Isaaka, njagala tuyigire ku Yakobo. Wadde baali bafunye emikisa Katonda gye yabasuubiza, wadde baali batuuse mu nsi eri Katonda gye yabasuubiza, olunyiriri lwaffe lutugamba nti olw'okukkiriza n'abeera ng'omugenyi mu nsi eyasuubizibwa. Ensi eno Katonda gye yali amusuubiza gimutuusizaamu, naye n'abeera ng'omugenyi mu nsi eyasuubizibwa ng'etali ye, ng'asula mu weema wamu ne Isaaka ne Yakobo basika banne ab'okusuubizibwa okwo. Ibrahimu atuuse mu nsi Katonda gye yamusuubiza, nene mu nsi eno n'abeera ng'omugenyi, n'asigala ng'omugenyi. Kitukakatako, kitugwanidde nze naawe, wadde nga tutambulira mu bulamu buno, nga tulaba emikisa Katonda gy'atuwadde,
tuleme kukemebwa abooluganda okulowooza mbu tutuuse. Tuleme kukemebwa okulowooza nti ffe byonna ebyaffe biwedde kaakati. Kubanga ne mu nsi muno tusigala ng'abagenyi, tusigala ng'abayise, abali mu lugendo olugenda eri Katonda gye yagenda okututeekerateekera ate gye tunaabeera emirembe n'emirembe. Ekisuubizo ky'Omukristaayo, ekisuubizo kya Ibrahimu, obusika bwa Ibrahimu butuukiririra ddala mu nsi ensuubize. Ku nsi tujja kubeera n'essanyu, ku nsi tujja kufuna emikisa egy'ebirungi. Naye okutuukirizibwa kw'ekisuubizo kino Katonda waffe kye yatukolera ng'ayita mu Ibrahimu jjajjaffe, kutuukirizibwa kuli realized and actualized nga tutuuse mu nsi ensuubize. Onatuka mu nsi ensuubize, tetugenda kuddamu kulwala, tetugenda kuddamu kulumwa, tetugenda kuddamu kubonaabona, tetugenda kuddamu kweraliikirira kufa na kuviirwako baagalwa baffe. Mu nsi eyo tugenda kweyagala, tugenda kusanyukira mu butonzi bwa Mukama waffe. Okusaba kwange leero, Mukama atubeere. Kinono kyetaaga amagezi, Mukama atuwa amagezi agatoola, agasalawo era n'agamanya nti mu nsi muno tuli bayise, tuli bagenyi. Obulamu bwaffe ne buba bulungi butya, bulamu bwa muweema, bulamu obuyita, bulamu obw'olugendo. Atubeere, atuyigirize okubeera mu bulamu obw'abatambuze. Atujjeko okutuuka mu mbeera nti nno tumatidde n'ensi eno, tumatidde n'okubeera wano. Wabuli bona amatira okubeera wano. Bino ebirungi ebiri mu nsi ne bikuwa okulowooza mbu nno teri kisinga kiri wano. Owooluganda ogenda kusubwa obulamu buli ddala bwe yagenda okukola ki? Okututeekerateekera. Okusaba kwange nga tufuluma enkyene ennungi ey'olwaleero, tugende tutuukiriza emirimu gyaffe, tukole bye tugenda okukola, tufune kubanga tugenda kufuna. Tetulina kubeera mikira, tulina kubeera mitwe. Ekyo yakitusuubiza tujja kubifuna, naye bireme kutwerabiza tituli bagenyi, tituli bayise mu nsi eno. Tweteeketeekenga, tusabe Katonda affe atuwa amaanyi okutusobozesa okusikira ensi eri ennungi empya gye yagenda otutegekera, gye tunaasanyukira emirembe n'emirembe. Kwe kusaba kwange gy'oli, kwe kusaba kwange gye ndi, mu linnya lya Kristo Yesu omulokozi waffe. Aleka twebaze. Katonda waffe omulungi, gwe atwagala ennyo, twagala okwebaza nate olw'ekyokuyiga kino ky'otuwadde olwaleero. Tulabye nti jjajjaffe Ibrahimu agenda ng'atuuse mu nsi eyo gye wali omusuubizza, naye era tekyamweyibaaza kubeera mu bulamu ng'atuuse. Tulaba nti asigala mu bulamu obw'omutambuze, mu bulamu obw'omuntu ali mu lugendo. Kino kye nsaba Katonda affe buli lunaku, emikisa emirungi gy'otuwadde, ennaku ennungi z'otuwadde mu nsi muno, kazireme okutwerabiza omulamu omukulu. Omulamu omukulu kwe kuyaayaanira, kwe kufubanira okutuuka eyo gy'oli. Bwe tunaabeera naawe emyaka gyonna egy'obulamu bwaffe, olwo tubeere nga tutuukidde ddala ku kisuubizo kiri ku busika bwe watuteekerateekera nga n'ensi eno tennatondebwa. Otukulembere nga tufuluma olunaku luno olwaleero, otugabirire Taata. Katulabe emikisa mu byonna bye tunaakwatako, mu bantu bonna bye tunaayogera nabo, naye okusingira ddala katumulise ekitangaala kyo, bangi balabire ku nneeyisa yaffe, ku nfaanana yaffe, ku bikolwa byaffe, ku ndowooza yaffe. Ekyo kyokka kibamale okwagala okukyuka okudda gy'oli, n'oluvannyuma lw'akabaka busobole okukomawo. Kulumiza bwa Yesu Kristo omulokozi waffe.
Mukama atubedde, Mukama atubeere. Tuli mu kwebaza Mukama atutambuza okutuuka ku ntikko y'omwaka 2023. Bangi bawumudde mu nfufu y'ensi, bangi bali ku bitanda, abalala bali mu makomeda, tebalina kyakulya, aw'okusula tewali, entalo zifuuse entalo mu mawanga, okutabulatabula mu nzikiriza ezimeruka ng'obutiko, n'okutaba nkokola kuyitirivu, mazima kusaanikidde ensi. Noolwekyo Avento Media Productions evuddeyo okwebaza Mukama ku 3ABN TV Uganda nga tuggalawo omwaka n'enjiri etuumiddwa Mukama atubedde, Mukama atubeere. Okuva ng'ennaku z'omwezi lumu okutuusa ng'ennaku z'omwezi 16 Desemba, buli lunaku ssaawa 2 okutuusa ku ssaawa 3 ez'ekiro wano ku 3ABN TV mu abali emitala w'amayanja Avento Productions ku YouTube egenda kubanga ekutuusako obubaka buno butereevu, obubaka obw'enjiri obuggalawo omwaka. Avento Media, Avento Productions, frying the gospel to the whole world.